Olwaleero obwakabaka bwa Buganda bubuganya essanyu okukuza amazaalibwa ga Maama Nabagereka Sylivia Nagginda bugenza okukya ku makya ng'obubaka obw'enjawulo busaasaanya emitimbagano obuyozaayoza Maama okutuuka ku mazaalibwa ge. Muno mubaddemu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, emikutu gy'ebyempuliziganya n'amawulire, bannamawulire, abakozi ku radio ne TV, bannakatemba n'abantu abalala. Ate bbo abalya mu ndago olunaku balwetegekedde obuyimba obusuusuuta Maama Nabagereka bakedde kubufulumya ensi emanye nti Buganda erina ekkula. Nabagereka Sylivia Nagginda olwaleero awezezza emyaka 58 okuva enkumba Entebbe mu Busiro, omwami John Luswata Mulumba n'omukyala Rebecca Nakintu Musoke be batta ekyama okuzaalira obwakabaka ekkula. Omukutu gw'ebyafaayo gwa Wikipedia wamu n'omukutu ogw'obwakabaka bwa Buganda gulaga nti Maama Nabagereka yasomerako ku ssomero lya Lake Victoria Primary School Entebbe, Gayaza Junior School ne Wanyange Girls School. Bwe yamaliriza emisomo gye gya secondary yagenda mu ggwanga erya America gye yafunira obukugu obw'enjawulo okuva ku ssettendekero wa City University of New York, ate n'afuna ne degree ey'okubiri mu mawulire n'okwogerera ebitongole okuva ku New York Institute of Technology. Nabagereka yaweerezaako mu bitongole ng'ekyamawanga amagatte ekya United Nations. Oluvannyuma lw'emyaka 18 ng'ali mu America yakomawo mu Uganda mu 1998 ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwokubiri 1999 lwali lunaku lw'abaagalana olwa Valentine. Obuganda bwamanya ku kyama ekiriwo wakati wa Maama Nagginda ne Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi II. Nga 27 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwo Kabaka yakuba enkanamu, Nagginda n'afuuka Maama wa Buganda. Embaga eno yali ku lutikko y'omutukuvu Paulo e Namirembe era terifuna egimenyawo mu byafaayo. Nga Nabagereka y'omu ku bakyala abatandikawo ekitongole kya African Queens and Women Cultural Leaders. Ekitongole kino kya bwannakyewa era kigatta abakulembeze b'ennono abakyala mu mawanga ga Africa okutumbula enkulaakulana n'okusitula embeera z'abantu. Mu 2008 Maama wa Buganda yasitukiramu mu kugunjula abaana abato ng'ayita mu kutondawo ekisaakaate kya Nabagereka wansi wa Nabagereka Development Trust Foundation. Ekisaakaate kigunjula abaana abali wakati w'emyaka 13 okutuuka ku 18. Wakati wa 2008 n'okutuusa kati ekisaakaate kigunjudde abaana abasukka mu 3,000 mu Uganda n'ebweru waayo. Olw'empisa ezikendedde mu bantu yavaayo n'enteekateeka y'obuntu bulamu. Nabagereka ng'ayita mu bitongole eby'enjawulo ne Nabagereka Development Foundation ensangi zino asomesa abantu ku buntu bulamu na lwaki eggwanga lyetaaga abantu abalimu ensa abalumirirwa abalala n'okubawa ekitiibwa ng'empagi ez'obuntu bulamu. Amazaalibwa amalungi Maama Nabagereka Sylivia Nagginda. They cannot